Embera bweti bwebadde ku kitebe ky'ebibala ekikulu mu Kampala ekya Uganda National Bureau of Statistics. Abamu ku baabala abantu mu ggombolola y'e Makindye bwe bakedde ne bagomba ku kitebe kino nga babanya ensimbi zaabwe ze bagambye nti ze baakolera mu kubala abantu wabula nga tebaasasulwa. Bano balaze obutali bumativu bwabwe eri ekitongole kino era nga bagamba nti babatambuza ebbanga ddene nga tebabawa nsimbi zaabwe kyokka ng'ekikwasa ennaku bannaabwe abasinga baasasula omuli ne basupavayiza baabwe olwo bo ne balekebwa ttayo. Lwaki simula ssente zange mpita mu bugubi nayita mu bugubi nkaba n'amaziga lwa ssente zange. Nange okunsasula ezo bansasulako eza salari nasooka kubira RDC n'abakubira ne bagamba naye kati saawa zino mbabazi mukyala RDC oba gy'oli tuyambe. Bano bategeezezza nti buli omu abanja emisiringi za Uganda 5,000 kyokka nga ne bwe baayita mu kaseera akazibu okutendekebwa nga n'ensimbi ze baatendekebwa nazo tezaabaweebwa kati kye beetaaga z'ensimbi ze baakolera ewatali kuddamu kubuzaabuzibwa. 5,000 kubanga eza training baali bazimpa. Lwaki nakola? Nkole de mbugumi mfunye challenges nyingi, mvumidwa, nkoze bulichimu, national ID ino, jiraba, mvumidwa. Bano bongeddeko nga bwe bayita mu kaseera akazibu ddala nga babala abantu, nga abamu baafuna n'obuvune omuli obubenje, abamu embwa z'abagobango wamu n'okubaluma, nga kati beewunya ekitongole kino okubasindiikiriza nga baabalaba ng'ekitagasa. Twazikolera twayita mbugumi, enkuba yatukuba, akasana katwokya twasiibanga njala. Oluvannyuma lwa bino byonna ekitongole ki Uganda Bureau of Statistics basisinkanya abamu ku bantu bano era ne bakkaanya ng'ensonga zaabwe zikolebwako. Okusinziira ku mwogezi omukulu ow'ekitongole kino Didacus Okoth agamba nti kwabo ababala abantu mu divisioni y'e Makindye baali 1558 mu divisioni eno era ng'abantu 176 bokka be baali tebannasasulwa ng'olw'okubanga bano amannya gaabwe gaali tegakwatagana ate ng'abalala kigambibwa nti baali tebazzangayo bikozesebwa nga bino byonna byagonjoddwa olunaku olw'eggulo. So there was a balance of about 176 names and of course these names had the embargo on them, and the embargo was that either they had lost an item or they had not returned everything, all the government equipments as they had been given to them during the enumeration exercise. And therefore, by yesterday, I think the supervisor at the division cleared these names. Didacus wano wakakasiriza ng'ekitongole kino bwe kimaliriza kati okusasula ensimbi zaabwe zonna ze babadde babanja era nga tewali n'omu kati abanja. So when this people came today, in fact we had already launched the process of payment, and I'm glad to report to everybody that the 176 people who were still missing their resources have been sorted. Nabasa Jamirango ono y'omu ku baabala abantu abeefunidde ku nsimbi alaze essanyu ery'ensusso okulaba nga yeefunidde ku nsimbi bw'atyo ne yeebaza UBOSI okulaba ng'emaze n'ebajjukira n'ebasasula. Era ffe tetubanja UBOSI era tugyebaza mwebale nnyo tusasula ssente zaffe. Karo Nakibuule y'abadde okuladde Delta TV amasukkulumu.